Costa naye nkulabye oli muntu mwesimbu nnyo kubanga obwedda ndowooza okukunoonyako kumbe bwereese nkwagadde oli otya nange gyendi nkusiimye kubanga ebintu by'emikolo bino bizibu nnyo si byangu gya kutegeka naye olaba ojja nkwagadde Nina kyesitegedde bulungi mikolo kyedi anti gye nkugambye ebyokusomero Kapito omukolo gw'okusomero gw'okupima abaana anti mbadde nzize nga gutuuse anti jjukira bintu bya surprise kazi bya surprise nandutu bya surprise munnange kati mbadde nzize kulaba oyimiridde otya weetegese nze okwetegeka nandibadde mweteefuteefu bulungi nnyo okujjako abanaaleeta ebirabo mbabe simanyi oba beetegefu naye nze ndi mwetegefu kati n'okupima abaana nako bagaba ebirabo anti kati already okupima abaana laba nako kwa surprise kati n'ebirabo nabyo omuzadde alina okujja n'ekirabo kyanawo omwana we gwe bamala okupima wano gwe bawa ekirabo buli omu aleetera mwana Kapito nawe tomanyi nti omukolo gwa surprise gwakwewuunyisa webale nnyo ate omukolo munene nnyo kati ate ono ye atwala butwazi mbadde minza kituufu olwo ye agenda kupima bupimi baana naye abazadde bajja n'ekirabo omukolo munene somero ddene lirina abaana bangi bakkirizaayo bazadde bokka bokka abalala ngaffe tetugenda kati ono era ekimutwazisa kuba surprise gyagenda okukola yakupima abaana n'abazadde tebamanyi nti bagenda kupima abaana asinga kati tutudde tetugende natulagewo tugende ewaka gwe tolaba nti nkooye nvudde ku poliisi wentambulidde okutuuka eno sisobola kutuulako nempumulamu nensenga wali ku poliisi n'ewaka ndaba kumpi tambula tugende ezo enjala ennuma bannange obadde ki olaba ne mabere temuli mata ate omwana naawe omulaba wuuyo yeetaaga okuyonka nze nalidde dda gwe tolaba nti nange enjala ennuma ku poliisi olabyeko nga ndya ate gwe enjala ekuluma olina gw'oyonsa nvaako nno ggwe nzigyako akajanja nze nina ennaku yange nina ebizibu byange nvaako kati naku ki gy'olina gwe tolabye omwana wattu mu poliisi bw'afaanana tomulabye bw'afaanana ate gwe baasibye mwanawe baamukuba yenna musajja wattu kyokka ate bamunnyimye senga bwe kiba nga yafunisa omwana abandi olubuto ng'ate akyasoma abapoliisi bakola mulimu gwabwe gwe ndeka munnange onnemesezza n'okugenda wano n'ebalobbina nze mbadde nina kwetambulira n'abalobbina ngende ndabe oba gye bagenze tunaafunayo eggezi gye bagenze okwegayirira eneevaayo eggezi mukoddomi wange osanga ayandimpereddeyo ku akasente konna akagabidde abasirikale naye no singa si kumpaayiriza tubadde ku poliisi ng'ogamba gwe toyagala bafande bakuwunyira bubi bakutunuulira bubi mbwera gwe olinayo emisango gyo bayinza okulaba neera ne badda ne bakusiba gwe tolabye nga towulidde ekifo nga kiwunya bubi ate ekirala nze sirina misango ku poliisi sigirinaayo lwakubanza abo abantu sibaagalira ddala nze sikolagana n'abasirikale ekisooka abasirikale entunula yaabwe oba amaaso gaabwe gabalaga batya buli omu bamulabanga muzzi wa misango ze kyova olaba sibaliraana bakusibasibakawo ebisangosango kati bye baasiba ku Robert kati oli wano naawe omumazeeko emirembe mbw ate tutambule tugende naakawummulamu mbw ate situka omanyi akagendo w'enkajirano katuuse waka bwemba nfaanana anti era wobeera muzzi wa misango era bakulabira nze siri muzzi wa misango ate tompapya nkwegamba ngenda baggwako bugwe mbapime kaakati ekintu ky'endongo kyo nkinaaba kitya kubanga abantu baba balina okusanyuka okudigidda walinga mpima abantu teyeetaagisa ekyo kiyoleka lwatu endongo erina okubeerako n'esindogoma buli omukolo omunene bwe gutyo butabaako ndongo guli omukolo munene endongo erina okubeerako ndongo erina obeerako naye kaakati Costa nze ebintu ebyokutimba sirina ssente naye naawe Kapito beeramu amagezi wakati gwavaani ogenda otimbira essomero eddamba tebalina ssente kwabo bonna abaana abaliyo weewe obuvunaanyizibwa kati gwe kwata bukwasi minzaaniyo genda pima naye kati gwe ate kikukwatirako oba ogenda otuuka okuteekamu ssente ebyo naye siwe bakola masiwe abatimbi bo gye bali ate gwe wagenda kupima bupimi ate olina wa surprise onootimba n'okutimba leka naawe
wabula kinkoze bubi Kapito ng'ogenda kukola nange ku mukolo nandibadde mbaayo maama nendabako. Nanduutu leka naawe ku mukolo olina okubeerako. Olina okujja Nanduutu siya bawaali eri ali mukola atoleme butajja. Nandoleka naawe guli omukolo munene gwa ssomero. Kati ono atali muzadde atalinayo na mwana ku ssomero ate anajja atya bayise bazadde. Kati ekitegeeza nze mba nina kupima bupimi. Nanduutu ojja sigala. Kaakati Costa nkeeki eyimiridde etya? Kapito wange leta mizani ompimemu ko wanene. Ndeete mizani. Sokolete mizani osooka ompimemu. Nze ntandikira nkugwe. Ngenda okutuuka eringa. Buli omu mupima. Mukyala Kapito. Weebale nnyo weebale. Naye batukoze bubi balina okuyita omukyala n'omwami. Ebyo era yajja byogerako. Tujja kuba tuddamu. Mujja kukolagana naye. Alizo salawo na. Tugende. Nanduutu. Ngendedde ddala kukola. Kale bye naye tulwaye. Kale. Olwaye. Nze kati kuba tugende munnange mpa omwana ngende ewaka tusobole okunywa ku cyayi kukyagala kulya. Muno oba olowooza nze mwesibyeko. Nawe singa yimuka tugende. Lindako mpumule. Okimanyi bulungi oyo omwana omwesenyiga mulumu. Kati laba wetutudde empewo yonna enkyafu. Jjukira kinene ekyalo kikyafu. Abantu bakiri bedda bakyafu. Empewo yonna egenda. Bw'oliwa waayita abakyafu. Lwaki tokiyonja? Wenno nzijjaako akajjanja tonzijjamize. Nina ennaku yange envaako. Kati nno tugende. Nkugambye nvaako sirina maanyi linda mpumule. Kati nze kangende. Mpa nno omwana wange. Ate kwogeza n'okwata ku mwana ono. Mmanya bw'omutwala ebyekyogero bikomyawo. Sigenda kuddamu kumunogera kyogero. Akule ng'ali bw'ati akule muwawa. Naye singa afunyeyo ekirowoozo. Singa nze abadde bagamba ku kyalo kuno bakutenda mbu oli mulogo gwe tologa ne baloga. Waaki tofunayo akadagala ne tukafunira Robert n'ava mu komera. Oli musiru. Bakugambako nti omuganga yeeganga. Gwe tokimanyi bulungi nnyo nti ekyo ekizibu kyajjidde nze. Kati ate nkola eddagala bagambye nsobola kavumulaako. Nvaako naawe tonkooya nnina ennaku yange nnina ennaku emmala ndekka. Kale waba omuganga teyeeganga nze ngenze wona atandika okweganga tunagwafu. Oli musiru kati ondeka wano ndekera waati. Ono omwana asobola okumusitula. Kati tondeka. Anti gwe otudde wano olinga agamba nti watadde wano essigiri egenda kufumba emmere. Jangu tugende waka. Gwe tosobola kungumiikirizaako. Era bwe mba nsituka wano nninda tutambule babiri tutuuke wali ku dduuka ongulireyo ako okulya kuba nze sirina maanyi. Nze sirina ssente mpozi nga tuneebyewola. Ate nkwata nninda nsituka mpola mpola. Gakulemye okwata omwana omundeke. Omwana omanyi amagulu n'oyogera amasiri. Tambula ngo nninda. Emyaka gyange tegizaala jangu. Otolowooza ekyo omugenda kuza. Ate mbadde ngezaako okubuzaabuza ekintu oliyo njogera bino njogera biri okubawo kikuba ekintu mbw ate keeki ate kutimba simanyi ebidongo gwe ebyo bibadde bikwatirako wa. Naye era nange obwedda ngezaako okuyita eno nga bw'oyita eno mpita eno bw'oyita eno mpita eno. Tasobola bitegeera Nanduutu tasobola. Mukyala woyo mugezigezi. Zisubira kuba nti abitegedde. Ntabitegedde. Obadde ogenda kyeyiira gwe kennyini. Tabitegedde nze Nanduutu mumanyi singa bw'aba akitegedde osobola omulaba. Ntategedde. Wabula g'amazima Costa. Waliwo wembadde ndaba nga ngenda kubyogera. Neeno. Nontaasa. Enfubye ennyo okubuzaabuza ekintu nkutaasi naye ng'okkakana okisuddewo. Ng'okkakana okikubyona. Mukyala woyo mugezigezi. Nanduutu mugezi naye waliwo lwabeera fala. Waliwo lwabeera fala. Ati Costa puroguramu yeereeta. Anti kyekibadde kindeese nga njagala kumanya ssente oyimiridde otyo oyinawo mmeka? Ssente ninawo emitwalo nga 15. Kama Katonda. 15. Ssente ntono nnyo okusinziira ku kintu kye twagala. 15 ssente ntono. Twetaaganga ssente mmeka? Kale kitono nnyo tusobola okukozesa emitwalo nga 5. Twala 5. Twala 5. Egandikoze ekintu ne kivaayo bulungi. Twala 5. Nja kugayiya. Nja kugayiya kubanga ekigendererwa kyange kusanyusa Nanduutu.
njagala musa kuba anyoma nnyo njagala kumusanyusa mulage nti Kapito ntawena kati twambuke wali nti omuwala ajjeko zino sente eziri ku ssimu ntegeere kukubulako mmeka twandibadde naate omukolo tuguteera ddala wano ewuwo wakoze bulungi tutimba ekimere ntukifumbira wano n'abagenyi bwe bajjawo bulungi kino ekifo kikumala omukolo nga gugenda mu maaso naye netufumbira wano nanduutu taategeere olaba otya singa fufumbira ewuwo emmere nejja buzzi wano era nekyo kisoboka naye nga wano omukolo kiggwera wano naye tugifumbira eri byonna tuleeta bireeta kati olunaku lw'okutimba biki bino byonna oba olina okumugjawokko kosita ekyo tokyeraliikirira ne tutimba ebintu byaffe bye tukola byonna nga taliiwo najja buzzi kosita ekyo kyangu nnyo nanduutu nsobola n'okusalawo ne muwa akaweke kootu mwangu nnyo okamuwa n'ayitirayo tasobola goloza gwe guba mulundi ogusoose okamuwa ndakamuwa kuwaako dda misimu egusoose Kapito naawe totya kikutyaki nanduutu mwangu nga kati tugende nzijeko ssente tugende gato wange buli wali nanduutu njagala mukolo naye akuleki alimirwe ebintu bya Robert byo biwambye. Aha, muzina omukisa. Tata w'omwana w'oyo omulaba. Yoyo. Salongo. Wanja afande. Jebaliko. Kala afande. Nawe jebale. Kale sebo. Ng'otambula nnyo Salongo. Anti munemba ku mirimu. Oli ku mirimu. Ku kiribedda kunoze bloka nonya amapoloti bikimayumba. Byonna. Nono nvudde waka wuwo. Bizibu ki? Bizibu si nnyo yamanyi. Bano abamanyi? Aha, sibamanyi. Tabamanyi. Bano. Bade batwala waka wuwo naye sikusangayo. Naye balina omukisa mulina omukisa. Tata w'omwana wuuyo oyo. Tata w'omwana. Owedda munyonyi. Kale nyabo. Banono ba Luganda w'olyo musibe w'omusiba. Muvuka mwa musiba. Omvuka kutwasiba? Abo babanyineza abo. Ye bano. Naye balina ndo ensonga zaabwe ze baagala ozyogeremu. Temwogeddemu ne mama w'abaana taliyo waka namuleseeyo. Twera twavudde waka twayogere naye oli mukazi badde mukambwe. Abadde mukambwe nnyo. Abadde zimukambwe nnyo zaganya kuziwulira bulungi ne zekyanga ne zivaayo ne ziyingira mu nyumba zaganya okutuuliza wansi zaganya okuwuliriza ensonga zaffe ne zekyanga n'entambula n'agenda. Kati badde omukisa bulungi nga tuzitambula ne tukusangayo. Kale kati mubadde mugamba ki? Mumbuulire mumpulire. Salongo tweyanzizza omukisa ogwo okutukkiriza okwogerako naawe. Kakati ensonga ebadde ekutunoonyesa twagala kwogera ku nsonga za mwannyinaze ne muwalawo. Kubanga Salongo ensonga y'okusiba omuntu nze ndowooza si ebeera enkulu okusinga nga twogedde ne tukkaanya ekyo ne kivaawo. Kuba ffe tubadde tugamba nti omwana ono tumulabirire n'olubuto lwe aluzaale. Nga kye tusaba Robert waakiri ave mu kkomera ffe tusobola okusigala nga tulabirira olubuto oba sinakindi muwalawo mumutuweere ddala nga tukkaanyizza. Omuvubuka oyo kye yakola bamusibe. Omwana gwe n'amufundisa olubuto obusente bwekuŋŋanza obukuŋŋanza ne muteekamu ne muweerera ye n'amufundisa olubuto bamusibe. Ate kati Salongo tola twesiime nnyo kubanga tukusinkana. Omusajja alina byasobola okusalawo omukyala byatasobola. Omusajja alengerera wala. Essaawa eno muwala wali lubuto. Iwaddeyo omulabirire. Azaala omwana yali badde muzzukulu wo naye omulabirire. Okumala emyaka omusanvu lijjanamala mu kkomera mingi. So nga ate omuvubuka aba avuddeyo. Nalabirira muwala wo, nalabirira omwana we, bw'amala ate okuzaala. Etumuzza kusobola nakola ki? N'asoma. Sinakindi oba omutuwa n'omutuwa era omutuwe byonna nga tukkaanyizza. Ky'onooba osazeewo kyonna naye nga mu kukkaanya tujja kukikola.
Beno. Sasa okulaba nnyabo. Osibye tanya. Bulungi nnyabo. Osibye otya nno nnyabo? Nasibye bulungi. Jebale. Kale nnyabo. Nawe gyebaleko nnyabo. Kale nnyabo. Ticha muwonge wale. Ticha muwonge? Gwani amubuuza nga sikutegedde nnyabo. Nze ticha Nalubega. Osomesa ku Kiribedda? Badde nzize kulako ticha muwonge. Ate n'ojja wano ewaka ng'ate musomesa mwenna ku Kiribedda nnyabo? Ticha muwonge tulina bye twateesezzaako ko. N'ekyo mbadde nzize. Tewali buzibu tokyeraliikirira. Tewali buzibu. Y'omuntu kire. Kale. Mwami. Wangi mukyala. Waliwo wano akwagala jangu omulabe. Madame Nalubega. Wanjitish. Yansanyusa okukulaba. Kale ticha muwonge. Jebale. Kale nyawo. Naawe gyebale. Omaze n'ojja. Kazi nenzija. Nze nno bwedda ndi wano. Nga mmanyi wabivuddeko dda bwedda neewumulidde namu. Nasoose nange nenkulindamukko ne ngamba oba ogenda kuyitayokko. No, nze mbadde nnyina kulinda ggwe. Kubanga twateesezza nga ggwe olina okujja wano. Gwe ku weekend totambulirako ddala. Sitera kutambula engeri gye tubeera bize nnyo eyo ku ssomero. Sitera mbeera ewaka kyova olaba osanze neewumuliddemu. Kale kirungi. Mwami. Ki ekigenda mu maaso wano? Ono ye mukyala namba 2 gwe wankubyeko kiki? Kyogamba ate ebbuba likulinnya amangu ago. Si bbuba nawe mwami bye mwogera mpulira tebikutuka. Muwoza bino simanyi biri sibitegeera. Ono ticca tusomesa naye. Ono Madamu Nalubega baakajja okukiribedda. Yasenze wali wammanga naye nga tusomesa naye ku ssomero. Ticca munna ate kati n'akulumba wano ewaka lwaki? Alina byanonye. Alina byakimye ewaka wano. Ye nantumbu neyokuba kugattako omukazi mulala. Nnyinza okugattako omukazi oyo. Bannange. Mukyala namba 2 bwe ndowooza ku mukyala namba 2 nnyinza okuzzaako oyo. Nze naawe omanyize njagala bakazi nga mmwe. Nina kugattako omukazi munene alinga ggwe oba oluusi n'okusinga. Kale wulira era ekirowoozo okyakiina mwami. Agwombuuzizza. Saalongo si mu bubi. Si mu bubi? Kozi muge mama w'abaana agambye akoze atya? Tuvuddeyo ewaka naye omukazi badde ziri mukambwe ennyo. Teyaganye n'okuwuliriza ensonga zonna bano babayogera muzaziganye n'avaayo n'atambula. Naye ze omukisa bulungi bwe tukusanga teesa nabo abantu bano. Kituufu omukyala abadde talina kusalawo kubanza oli omwana wange mu ntumbwe zange nze muzaala. Anti kati tasobola kunsalirawo. Naye Saalongo kyebadde kugamba bano tali baabwe bano balina ssente. Balina ssente bano? Balina ssente bano balina ssente. Bano balina ssente bano? So balina ssente soko babuuzeeko gwe gaggwe ng'Saalongo gw'oyagala. Omwana wange nga mutaddemu nnyo ssente. Oteeka mu mmeka? Obukadde 10 bunaabumpa mmwe? Mwana wange tuyanza sebo tweyanzeege kuba kati awo gye tulaga tulabayo kati awo waliwo kibayita okuteesa obumativu bwo mu muwalawo wali wadde ng'ofuna obukadde 10. Obukadde 10 bwe mumumpa? Ate sina buzibu. Kakati nange ngenda kuteesa. Nga mumutwala mumuwaza. Nsaba nteesebwe nti tukwe $5,000,000 tulabirire omwana bw'amala okuzaala tumuweerera asome gwezizo tokwatako yadde omugulira akantu n'aka. Ffe kitwagala omuvubuka ave mu kkomera tukuleke $1,000,000 zezi tusigaze obuvunaanyizibwa bw'omwana bwonna. Ebyo nga byaffe tebiri ku $5,000,000. Bwe tukuwa $5,000,000 kukkiriza oli kuva mu kkomera afune eddembe lye tugende mu maaso ne muwalawo tumulabirire paka buli kimu. Si kibi naye $5,000,000 aha ntono sijja kuyitawo. Naye tokuba nnyo. Asikubye. At least mukolo obukadde 7. $7,000,000. Hani olabye otya musajja omuwulidde si nnyingi mu $7,000,000 tuzimuwe. Ne ku Robert waligambye otya? Oli mwannyinazi. Sseruganda tukoze nga bw'ogambye. Katukwe $7,000,000. Mukkiriza? Kale kakati tugende ewaka tubitulemu ne mukyala wange. Lega tuyanza kesalo. Tuyanziza njo se. Kale. Kivudde kigamba omusajja akutula ebintu tabanga mukazi. Ndoza Saalongo oziraba badde olizikambwe ennyo ng'oyagala ziremirako weecangacanga naye tolaba muteeseza mu bulungi ensonga ziweddewo ziggwamu. Afande tweyanze. Olaba ze zange ensonga zange ze nazimazeemu naye tomwerabira nze. Afande tofaayo. Tulabira bwe tujjukira ani. Tusobola. Munange bayambye nnyo mu nsonga ezo. Saalongo adde oli mukambwe ennyo oli mwana wange. Ticha mbadde nkakimi. Wamma ticha kankuleetera akatabo.
Mukazi munnange kansuubire nti bituufu ononye katabo. Kituufu tewali kintu kyonna kiriwo. Okakasa? Kenkimye. Just nsomesa naye. Akatabo ko kaakano. Essewo. Naye mukazi wange tomufaako. Just lwakuba njagala nnyo. Anjagala nnyo kati bw'alaba omukazi yenna neesembereza. Omanye engeri gye nafuna ebitiibwa kati. Kati buli mukazi yenna neesembereza. Alowooza ogenda mugattawo. Afunamu okweraliikirira. Era mbadde nkusaba neyo gye musomesa kusomesa. Bw'olaba yenna omukazi amusemberera. Nyambaako mubulye nti alina omukyala ewaka. Ate baba batica bannaffe toyinza kumwawula ku tica. Omukazi omunnyonnyolanga olumu nalekwanga okweraliikirira. Ebya mukazi wange biveeko. Ebyaffe by'okusomero bya kusomero tajja sola bitegeera. Kale tica. Kale tujja kuddamu. Nsanyusa okulaba. Naye bw'ofunanga obudde tewali buzibu ojjanga n'otubuuzaako. Wamma maama. Kasita otulabyeko ekyakuleesa okifunye? Tokifunye? Kati totawananga kudda mujja kwesanga ng'eyo ku ssomero. Weebale kujja tubuuzaako. Nantumbo. Kyogamba kakati otandise okungobera abagenyi abajja okundabako wano. Mwami, sigo wagana wano abantu tebajjanga wano ate kati yo mukkiriza otya ajje nga tubuuzeeko. Nantumbo. Fe abatali balwadde nti ajja tulaba bulwadde. Oyo tica munnange tusomesa nayo madamu Nalubega. Tusomesa naye ku ssomero. Kitegedde tica Nalubega naye nkwegayiridde nange taddanga kubanga abagenyi twasalawo tubagobe wano. Kati kyotandise okugamba amateeka gange gempa naawe otandise okuwa amateeka agago. Kati naawe ofuuse mwami mu maka gano. Nsaba kunsonyiwa mwami sikuwa amateeka naye kale naawe kiruma.